Essuula ey'okuna. Kale kubanga tulina okuweereza okwo, nga bwe twasaasirwa, tetuddirira, naye twagaana eby'ensonyi ebikisibwa, nga tetutambulira mu bukuusa, so tetukyamya kigambo kya Katonda, naye olw'okulabisa amazima nga twetendereza eri omwoyo gwa buli muntu mu maaso ga Katonda. Naye okubikkibwako, obanga enjiri yaffe ebikkibwako, ebikkibwako mu abo ababula, Katonda ow'emirembe gino be yaziba amaaso g'amagezi gaabwe abatakkiriza, omusana gw'enjiri ey'ekitiibwa eya Kristo, oyo kye kifaananyi kya Katonda, gulemenga okubaakira. Kubanga tetwebuulira ffekka, wabula Kristo Yesu nga ye Mukama waffe, naffe nga tuli baddu bammwe ku lwa Yesu. Kubanga Katonda ye yayogera nti Omusana gulyaka mu kizikiza, eyayaka mu mitima gyaffe okuleeta omusana ogw'okutegeera ekitiibwa kya Katonda mu maaso ga Yesu Kristo. Naye obugagga obwo tuli nabwo mu bibya eby'ebbumba, amaanyi amangi ennyo galyoke gavenga eri Katonda so si eri ffe. Tutaayizibwa eruuyi n'eruuyi, naye tetunyigirizibwa. Tweraliikirira, so si kweraliikiririra ddala. Tuyigganyizibwa, naye tetulekebwa. Tumeggebwa, naye tetuzikirira. Bulijjo nga tutambula nga tulina mu mubiri okuttibwa kwa Yesu, era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwenga mu mubiri gwaffe. Kubanga ffe abalamu tuweebwayo ennaku zonna eri okufa okutulanga Yesu, era n'obulamu bwa Yesu bulyoke bulabisibwenga mu mubiri gwaffe ogufa. Bwe kityo okufa kukolera mu ffe, naye obulamu mu mmwe. Naye nga tulina omwoyo guli ogw'okukkiriza, nga bwe kyawandiikibwa nti, Nakkiriza, kyennava njogera, era naffe tukkiriza, era kyetuva twogera, nga tumanyi ng'oyo eyazuukiza Mukama waffe Yesu, era naffe alituzuukiza wamu ne Yesu, era alitwanjulira wamu nammwe. Kubanga byonna biri ku bwammwe, ekisa ekyo bwe kyeyongera olw'abangi, kiryoke kyongezenga okwebaza Katonda aweebwe ekitiibwa. Kyetuva tulema okuddirira, naye newaakubadde omuntu waffe ow'okungulu ng'aggwaawo, naye omuntu waffe ow'omunda afuuka omuggya bulijjo bulijjo, kubanga okubonaabona kwaffe okutazitowa okw'ekiseera ekya kaakano kwongerayongera nnyo okutukolera ekitiibwa ekizitowa eky'emirembe n'emirembe, ffe nga tetutunuulira ebirabika, wabula ebitalabika, kubanga ebirabika bya kiseera, naye ebitalabika bya mirembe na mirembe.